Kone Israel ogenda maso kungero kusura bomu gezi sura kuba filisuti wabulama wanga gamu gatu de elaga genda maso kungero kuteme mpenda ezigendo kimiliza vyo namu nafenga bitambula Gavumenti gwanga liba ita take ngeruomu ne gavumenti gwanga liya misiri sakunoba kabakabe gwanga liba ita Saudi Arabia Naboke njini bavudeo bate mpenda ogeza kukulaba ngadala bama tiza bakuru bano batule kumeze maimilizo kuruana gana kuno okucha agenda maso kongero kutambula. Wabula hizo hile gamete abafirisu utibu bana bate bana bako imiliza bikompola iba kasuka mwusi ya abwe. Nabote bagenda kuimiliza kusura bomu wabula nga ukosira kumogezo waba Hamasi. Agamete bagenda kuimiliza abu nambiro wadoku bako mtu ya nagoba imbola okujako aulirizanga hizo hili emazebu nambiro kumiliza bomu muna feze basura kum. Irange chimu kubintu lwaki Israeli yagala okulaba nga olwanana lwe Gaza erukuba era lunafuyize ddala kwe kwongera okulaba nga mpawo na mulwanyi weyekweka oba wasinziira okwongera okusinziira omukola ebikwekweta ebitali bimu ogenda maaso munafu okwongera okulumba wabula waliwo ekyongedde okuleeta okutuuka amaanyi wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda awuliza nga kitambula munda mu ggwanga lye bayita Bungereza University gye bayita Manchester University bwogenze okera ku makya g'olunaku olw'basanze yonna ejjudde ebipa Kande, ebili ngabaga matu wagira abafirisuti mkwela na kumumbele diwo. Iranga chino chongedo kukanga wa government gwanga la Bungereza University no jibaita Manchester munda mu gwanga jibaita Bungereza okusanga ebipande bitimbidwa ku University no ebyongera okulaga nokuwa amanyi munafa abafirisuti mumbere eriwo era kati Bungereza bali mukola teeka eryenjawulo okusira ku mawulire agavudde mu home office agalaga nti kugenda kubeera musango omuntu yena okusanga ng'okutte bendera ey'abafirisuti mu Bungereza ogenda maaso kwongera okujuwagira n'okwongera genda maso okongera okola byonna iranga Bungereza bakyanoonyereza kabinja ki akabayiza kali mu Manchester University sakone University za Bungereza endala ezigenda ziwandika ebipande nga bagenda bitimba ku bisenge sakone komiti ne ku bintu ebitali bimu ebiraga nti wagira abaham tuwagira abahamasi n'abafirisuti okusobola okwerwanako era amawulire gano wakatebeka gudde emikono gw'omukyala bamwita Swera Viman n'agamba nti bonga bo bagenda kubala ba almazeno kula bala bamwita ye home office secretary bamwita Swera home office secretary bamwita Swera agambye nti balagidde polisi ya Bungereza okola buli kyetaagisa kyonna n'ogenda maaso okwongera okulabula abantu obutaddamu kuwanika mu bbanga bendera zonna oba logo yonna ewagira n'okuwagira abafirisuti wakati mu byonna bigenda maaso olunaku olwaliro Bungereza y'emu ku nsi esinza okutuuka amaanyi wakati mu bino ebigenda maaso olunaku olwaliro nga beekengera nga bagamba bino ebigenda okuva mbigenda kunafuya enteekateeka ze baliko ez'okuwagira gavumenti gwanga lya Ukraine okusobola okulaba ng'eyongera okutambula era nti wakati mu byonna n'okutya nti esanga ebigenda bya Bungereza mu kyondo kya Bwarabu n'ensi endala eziri awo biyinza okwongera okunafuyira ddala okwongera okutambula mu nsonga zonna wabula wakati mu byonna ebikyagenda maaso okwongera okutambula munafu awuliriza gavumenti gwanga lya Islamic Republic of Iran eyongedde okusambajja n'egamba nti yo teyina kakwate konna ku bino ebigenda maaso munda mu ggwanga erya Palestine Iran egambye nti wadde wagira abafirisuuti okwerwanako n'okusigaza eddembe lyabwe naye bo tebakkiririza awuliriza tebakkiririza munafu awuliriza mu nteekateeka zonga bo okuyingira mu lutalo luno ogenda maaso okwongera okulaba nga bawagira era bagambye nti mubonga abairani baagala mirembe wabula abafirisuuti balekera eddembe lyabwe nabo okwesalirawo ku nsonga zaabwe n'okuzaawo ensi yaabwe eyali yawambibwa gavumenti eggwanga lye bayita Isirayiri emyaka 75 munafu egiyitiddewo ddala era nga gavumenti eggwanga lya Irani egambye nti Isirayiri ekita abantu kyekola mu lwanana lwe Gaza ensi esirise busirisi naye kigenda kugenda bwekityo kubanga balina okuwolera eggwanga ku kiyita abantu ekiriwo olunaku olwaliro ekigenda maaso ngeri okutuusibwa ku bannaffe abafirisuuti Iran egambye nti wakati mu kusoomoozebwa kw'amaanyi abafirisuuti nga balimu olunaku olwaliro balina okuyambibwako wonna era Iran yeeyamye n'egamba nti egenda kusindika emmere yonna eyeetaagisa mu Bapalasitayini n'okusindika amafuta gonna ageetaagisibwa mu Bapalasitayini nga bakolagana butereevu ne gavumenti eggwanga lye bayita Misiri era kati woolya bino nga abamisiri minisita wa gavumenti eggwanga lya Iran ow'ensonga ez'ebyamaze okulya
kubulize ganya kulukomulesi mune minisa wa misiri wensonga ezebweru okwongera okulaba nga misiri ekiriza Iran esomba obuyambi nga ebuyisa ku ludda lugwanga lebayita misiri omuli eddagala n'emmere nga ebutwala obutereevu awuliriza erimunda mu ggwanga lebayita Palestine era nga kati ekkuba erisigadde okuyingiza ebintu mu lwanano le Gaza kuyita awuliriza ku ludda lugwanga erya misiri wabula enguudo zonna kumpi Israeli eziwomogodde bwegenze nga ezisuulamu bomu awuliriza mu kitundu ekyo na mu mbeera yo kennyini nga bwegenda maaso munafu okwongera okutambula era mu mbeera eno eriwo olunaku olwaliro bweyeto gavumenti eggwanga lya Amerika mu butongole erangiridde nti minisita wa Amerika w'ensonga ez'ebweru ndi minister wa government gwanga la America wensongeze bweru awuliza bamuita Blinken agenda kugenda mu gwanga la Israeli encha ku lunaku munafu olwokuna okwongera okulaba nga bongera okubaako kye bakanya ko ku byonna ebitambula na buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde era watu minister ono agenda kusinkana mu mukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu okwongera okubaako ensonga enkulu ze bakanya ko wakati mu ngeje bayina okutambuza mu n'okuyamba ensi eno okuva mu kusomozebwa okw'amaanyi awuliriza Israeli akweri mu nakorwalero iranga Israeli ekibadde kisuubirwa anti ddala abafirisuuti basobola okugituusa wetuusa olunakorwalero era kati kigamba nti Israeli ekweka n'emirambo obutakkiriza bannamawulire okugikuba bifaananyi munafu awuliriza ku buli kimu kyonna nga bwe kiri wabula amawulire agavayo kati galaga nti Hezbollah na Yesu muludde emizinga egimu okuva ku ludda lugwanga lya Lebanon kati wetwogerera bino awuliriza wakati mu kubuweereza obutereevu eri gavumenti eggwanga lye bayita Israeli iranga ekibuga ekyokubiri mu munene ng'oggyeko Tel Aviv kye bayita Haifa ekiri mambuka ge kitundu kye bayita Syria Israeli emaze okuteekateeka amalwaliro n'egamba nti olutalo luno lwandiyingiramu aba Hezbollah okuva mu Lebanon ne bagamba nti ekibuga kino bateekateeka bulungi amalwaliro abantu bayinza okufuna ebisago okwongera obatwala okugira nga babweddamu mu kitundu kyennyini Hezbollah egamba tegenda kusirika busirisi nga abafirisuuti bamalibwawo kubanga engeri bomu gye zisuulibwa ku bizimbe b'abafirisuuti awuliza kisuuse bususi era kyavudde akola ekisoboka kyonna kati wawulira bino wakati mu buli kimu na munafu nga bigenda nga byongera okutambula n'omukulembeze wa eggwanga lya Ukraine bamuyita Zelensky asinzidde eri n'asaba mawanga ga Bulaaya n'agamba NATO ne Bulaaya ziyambeko mu kutaasa gavumenti eggwanga lye bayita Israeli olw'ensonga nti eyinza okuyitira wano n'efuna obuzibu obw'amaanyi nga mu kaseera nga wakyaliwo ebyogenda mu maaso ngeri okusaagasaaga era bino byonna mu kubyogera minisita wa defense awuliriza bamuyita garanti awuliriza ataddeko kye bayise video link ekyoku lunaku awuliriza ekyagenda kwogerako ne banne abamukago gwe bayita NATO wakati mu bigenda maaso n'obulumbaganyo obukolebwa mu kitundu kyennyini agenda kwogeraganyako ne ssaabawandiisi omukago gwe bayita NATO enkyaku lunaku olwokuna okwongera okubayitayitamu bwe batuuse n'ebigenda maaso mu gutuntunu gwe gumu olw'okutabika ebiyinza okugenda maaso okwongera okudya ku buli kimu kyonna era ng'ensi zimemba mu NATO zamaze dda okuva yawuliriza ne zigenda maaso okwongera okuvumirira ebikolwa bino eby'obulumbaganyo ebigenda maaso munafu okwongera okukolebwa wabula Zelensky agambye nti ekiri munda mu ggwanga ero kyekiri ne munda mu ggwanga lye n'agamba nti obulumbaganyo bwakoleddwa ku Israeli bufaanagana ng'obwo Russia bwe yakola ku ggwanga lye n'asaba bammemba ba NATO bonna okuyamba Israeli okuva mu kusomozebwa okw'amaanyi kweri awuliriza munafu olunaku awuliriza munafu olwaliro era nga kigamba nti Israeli tesirise mu bikompola ebivudde mu ludda lw'eggwanga lya Lebanon naye esindise ebikompola ku makya g'olunaku olwaliro okwongera okubizza ku ludda lw'eggwanga lye bayita Lebanon wakati mu kulaba nga erumba abafirisuuti awuliriza mu kitundu kyonna era okwosera ku Brigade ya Jeno Omaru Tishara onono wa ggwanga lya Israeli wa Air Force ya Israeli agambye nti Israeli yandiwaliza okusindika ennyonyi ez'ebika eby'enjawulo mu Lebanon okwongera okuba enfo z'aba Hezbollah bano abatandise okwagala okukola ennumba ku kitundu kyabwe munafe mu mbeera eriwo ekyatambula ekisinza okwongera okutiisa Israeli wakati mu kulwanagana kuno kwe kuba nti munda mu Israeli emmundu ey'okutaka ekyagenda maaso bebuuza abafirisuuti abayingira beekwese luddawa abakyali mu kitundu kyennyini aba Hamas bagamba nti bayingiza abalwanyi abasukka emitwalo 10 mu Israeli munda mwe bakyali era mwe bakyagenda maaso okwongera okwerigeseza n'okwongera okubeddala wonna era nti olulumba luno olwali oluteeketeeka obulungi nga lwegasemu ebibiina ebirwanyi eby'enjawulo omuli ekibiina kye bayita Hamas kino kimu ku bibiina ebyakulembera ekya Islamic Resistance Movement Hamas munnaffe nga bwe kimanyiddwa Hamas ono yatandika mu mwaka gwa 1987
Hamas yatandika mwaka gwa 1987 eranga yatandikibwa wekibiina omukulu gwe bayitanga Sheikh Ahmad Yasini ne munne awuliza gwe bayitanga Dr. Abdul Aziz Lantisi bonna bava mulamu w'ensi eranga Sheikh Ahmad Yasini zaidi ya muta mwaka gwa 2009 bwe yali ava ku muzikiti ku budde obw'okumakya musubi ngali mu kagaali enyonyi ya Israeli n'emusuula ko bombwato n'ava mulamu w'ensi munnaffe n'asaanawo waayite mwaka banga tono nyo lya wiki nga bbiri bweto n'omukulu gwe bayita Dr. Abdul Aziz Lantisi nene bamutira mu mwaka ogwo gwa 2009 era mu kitundu ky'e Gaza awuliza bwe yali atambula ngali mu motoka era katuwulira bino nga Hamas ekulembera omukulu bamuyita Ismail Khan yaliko olunaku olwaleero era nga Hamas eyina ofiisi munda mu ggwanga lya Siria mu kibuga Damascus n'okuba ne ofiisi mu kibuga kye bayita Doha munda mu ggwanga lye bayita Qatar awuliza ku buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde eggwanga lya Qatar likyasirise jjukira nga ntabiro nnyo wakati w'amaga ga Bulaaya n'ebigenda maaso mu nsi eno awuliriza ku buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okutambula era ekibiina ekyokubiri ekiri mu lutalo ekirwanagana ne gavumenti eggwanga lya Israeli bakiyita Islamic Jihad Islamic Jihad eno erudde awuliriza ng'eri mu nsike yogenda maaso okwongera okulwana eyatandika emabegako eri myaka egiyitiddeko ddala Islamic Jihad awuliriza erudde ng'egenda maaso okwongera okulumba abafiri abaisraeli wakati mu kwongera obasaanyizaawo ddala eyina ofiisi mu kitundu eky'e Gaza eyina ne ofiisi endala eri mu kitundu kye bayita awuliriza ekya West Bank era ng'ekifo kino awuliriza nga gavumenti ng'ekibiina kino kye bayita Islamic Jihad bakitandika eyo mu mwaka gwa 1989 mu gumu yakitandika bamuyitanga Abdul Aziz Awuda ye kennyini yakitandika yali ne munne bamuyitanga Ramadan Asharaha era kati wowulya bino akikulembera olunaku olwaleero bamuyita Ziyad Al Nakarala era ng'ono yagenda maaso okwongera okuduumira ennumba zino olw'ekibiina kya Islamic Jihad ekiri mu bitundu byebino byonna ebigenda maaso okwongera okubeererayo ddala era ng'ekibiina ekirala ekiri mu kulwanagana na Israeli awuliriza mu kaseera kano bakiyita Popular Front for the Liberation of Palestine bakitandika mu mwaka gwa 1997 awuliriza mu kaga musanvu era nga kyatandika omukulu bamuyitanga George Habashi kiyina ofiisi e Beirut mu Lebanon n'okuba ne ofiisi mu kitundu kye bayita West Bank mu ggwanga lya Palestine ne mu kitundu kye bayita Gaza Strip era mu kitundu kyennyini era ng'akikulembera olwaleero bamuyita Secretary General bamuyita Ahmad Sadati y'akikulembera olunaku olwaleero era nga kino kikulu kya dda kirudde okuva mu mwaka gwa 1999 munnaffe mu nkaaga mu gumu era ekibinja ekirala ekiri wakati mu lutalo luno awuliriza olukyagenda maaso wakati w'ebitundu bino byo wakati wa Israeli awuliriza n'abafirisuuti nga kino bakiyita Democratic Front for the Liberation of Palestine awuliriza munnaffe ekiriwo olwaleero era nga kino bakitandika mu mwaka gwa 1998 nga kikyaliwo munnaffe olunaku olwaleero era ng'omukulembeze waakyo aliko leero bamuyita Naif Hawatima awuliriza akikulembera wabulanga kyatandikibwa omukulu bamuyitanga Naif Hawatima mutabani we akiriko olunaku olwaleero baali ye ne mwene bamuyitanga Yasa Obedi Rabo awuliriza be bakitandika mu 1998 era nga kiyina ofiisi awuliriza Erafa ng'akiri mu kuludda lwalwana lwe Gaza kiyina ofiisi Ekan Yunus awuliriza mu kitundu ky'ekimu kyekyo awuliriza wonna era nga kino kyekyasooka bakitandika n'omukulu bamuyitanga George Habashi wabula oluvannyuma George Habashi n'abawukanako George Habashi n'atandika ekirala ng'abawukanyeko awuliriza ne batandika kino kye bayita Popular Democratic Front for Liberation of Palestine era nga wakati mu byonna nabo kennyini awuliriza olutabaalo luno munnaffe mwe bali ogenda maaso okwongera okulaba nga nabo balwetabyemu era ensonga lwaki baaleese abalwanyi abasukka 10,000 okulumba Israeli ekiraga nti baludde ebbanga bateekateeka missioni eno ey'ogenda maaso okwongera okulaba nga balumba waliwo n'akabiina akalala kano kakyali kapya bakakatandika bakatandise mu mwaka guli oguweddewo gwa 2022 akatandikiddwa mukulu bamuyita Muhammad Azizi ne munne gwe bayita Abdurahman Subuhi be bamunaffe bakitandise era nga kino kivubuka kiwaayi ky'abavubuka abalwanyi b'omutawaana ennyo awuliriza beyita aba Lions Den awuliriza wakati mu byonna nga gye bitambulamu wonna era nga bano bakitandika mu 2022 era nga kino kiyize kyetaba mu nnumba ez'enjawulo awuliriza n'ogenda maaso ng'era okukola ebikolo ebintu ebitali bimu bakitandikira mu kitundu bakiyita West Bank awuliriza era nga kiyina ofiisi e West Bank saako kiyina ne ofiisi endala munnaffe mu kitundu kye bayita eky'e Gaza Strip akiyinayo
office wona wabula chigamba chino chifuna nacho obuyambe chine kolagana ya manyi ne Hamas iranga chigamba bafuna no obuyambi okuva munda mugwangira Islamic Republic of Iran munafo kongeroko emirirawo iranga chigamba ntukoliko ne group endale ziri wakati webibina bino ebyamanyi bigenda maso kongeroko kulwana nga ekiitwa Izzaldin al-Qassam Brigade kibatandika mwaka gwa 1990 mugumu ekikulembera omukulu amuyita Muhammad Daifu erango ono yeke nyini eyadumira olutabalo luno n'okwongera okulubeerera mu ddala eranga Isirayiri mu bantu besinga okwetaaga okujja mu bulamu obwensi okutta bamuyita Muhammad Daifu onono yamutaddeko ne sente eziwerako negamba nti omuntu akwata Muhammad Daifu Isirayiri egenda kumuwa sente eziwerera ddala olw'ensonga nti Muhammad Daifu yabadde omuduumizi w'oku ntikko wakati mu kulumba Isirayiri ku lunaku olunga ennaku z'omwezi musanvu okwongera okukuba ensi eno yabadde ono yakulembedde nga ye muduumizi w'oku ntikko ddala ogenda maaso okwongera okulaba nga balwana eranga Muhammad Daifu aline munne bamuyita Marwan Issa eranga na Isirayiri emwetaaga Isirayiri efulumiza olukalala awuliriza lw'amannya g'esinga okwetaaga okujja mu bulamu obw'ensi ngali amannya munnaffe 11 wabula ekikwewuunyisa nti erinnya lya Ismail Khan yateriri ku lukalala olwo n'erinnya lya Yahya Sinwari ku lukalala teruliiko wabula ku lukalala Isirayiri egamba nti yasoseza ku gwe bayita Muhammad Daifu agw'esinga okwetaaga eranga kigamba nti mu nnumba ez'amaanyi Isirayiri yakoze yalumbye amaka g'abooluganda lwa Muhammad Daifu negakuba gonna negasanyizaawo ddala eranga kigamba nti abooluganda lwa Muhammad Daifu baabase mu lulumba luno wakati nga balowooza nti osanga yabadde ekwese maka muno mwennyini era bwatu minisita w'ensonga ezaabweru mu Isirayiri agambye tewali muntu wa mutawana yatukoseza kukyuka ku bintu byonna ebituliko olunaku olwaleero ng'omukulu gwe bayita Muhammad Daifu Isirayiri emwetaaga eranga ne gavumenti eggwanga lya Amerika yakkiriziganyiza ne Isirayiri okusanyawo omukulu ono ayitibwa Muhammad Daifu eranga Daifu yadumira kabinja kano kabaita Izzaldin al-Qassam Brigade akaliwo awuliriza okwongera okulumba mu nnumba zako ez'enjawulo ezigenda maaso olunaku olwaleero eranga kigambibwa wakati mu byonna Isirayiri yeetaaga n'omuduumizi wa kabinja ke bayita Al-Qudus Brigade awuliriza ke baatandika mwaka gwa 1981 agakyaliwo n'okutuuka munnaffe olunaku olwaleero era nga ne kano keetabye butereevu awuliriza mu nnumba zonna ezabadde zigenda maaso wakati mu nnumba ez'amaanyi munnaffe ezaakoleddwa wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kyongera okutambula mu gutundu gwennyini era ng'omukulembeze waako bamuyita Ziyad al-Nakarala awuliriza ng'ono kigambibwa ayina ofiisi mu kibuga Damascus munda mugwanga la Siria erango ono abalwanyi be boke nyini awuliriza babadde mu nnumba zino munnaffe ezaasobodde okolebwa abamu babadde bagamba nti omukulu ono yeemuludde n'ayingira munda mugwanga la Misiri wabula yabiwakanyiza n'agamba nti mugwanga la Palestine mwali era aduumira olutalo munnaffe nga bwe lukyatambula era n'akabinja kala keetabye mu kulumba Isirayiri awuliriza kayitibwa aka Abu Musitafa Brigade era kakulembera omukulu baakatandika mwaka gwa 1997 akakyaliwo munnaffe n'okutuuka olunaku olwaleero era nga kano kakolera ebikwekweto byako mu gutundu gwe bayita Gaza Strip ne West Bank era nga kano kaatandikibwa omukulu amuyita Abu Ali Mustafa n'akabulamu n'amannya ge n'akatuuma Abu Ali Mustafa Brigade ak'omutawana mugenda maaso okwongera okulaba nga kalumba era nga kano kakolaganira wamu ne Popular Front for the Liberation of Palestine awuliriza bwe batyo munnaffe bagenda maaso okwongera okukola byonna era nga kano kaludde nga kagenda kakola ennumba ez'amaanyi zikagenze kakola mu nnumba ezitalimu era nga kakugunya omukwesiti babbomu abantu baako ogenda awuliriza okwongera okulaba nga bwala bazikola mu bitundu ebitali bimu era nga bano awuliriza nabo be batyo be bali mabega wa bino byonna ebikyagenda maaso okwongera okutambula n'okubeerawo munnaffe olunaku olwaleero era nga bamuyita Naifu Ahawatima awuliriza yali emabega wa kano mu kwongera okukola ennumba ezitali zimu era gavumenti eggwanga la Isirayiri leero ku makya g'olunaku olwaleero mwato Benjamin Netanyahu ayise abakulu gwe bayita Ronen Bar musajja wa mutawana nnyo bamuyita Ronen Bar musajja mu Isirayiri ye director general w'ekitongole kya Isirayiri eky'obwambege ekikesi ky'omunda mugwanga Ronen Bar director general bagita Shin Bet yajukulira kitongole kya munda mugwanga bakiketera bakimukwasa mu mwaka gwa 2 mugumu obeera director general waakyo munda intelligence ya Isirayiri y'omunda ng'oggyeko Mossad bali mu kafubo kati wolya bino bateesa balabe ki ekiddako basiga tubakuba bizimbe tubiyiwa naye obusajja bukyalemeddeko mu balala abali mu meeting kuliko General Kobe
Yakovu Shabutai onono aine miaka jirima 58 mukungu wa polisi mukubadumira polisi ya gwanga la Israeli